Engoye z'oyo omuntu attiddwa ne bw'ozifumba ne zitokota, baba bagenda kweyogera bamusse bokka. Muzimu gumu, abantu basatu omulundi gumu. Yes. Nga bw'ogogera buno, bw'ogogera buno, bw'ogogera buno. Bali eddagala lyabwe lyasinga eryabano amaki? Amaanyi. Amaanyi, omuzimu ne gusigala nga guvayo ne gwogera n'okwogera nti mwateeka eddagala mu kamwa oba ssente muki mu kamwa. Ku DJ Abu Selector 256 gendayo ko ku YouTube onoonye ku music we non-stop ze TikTok omufollowing, oyongere okumuwagira. Mu kawairo ke kamu we njagala nno okuyitaawo neyanjula amannya abampita Metani Krabongo oba Rema Sam. Ku MR Live nze kwe nsinziira okutuusaako bino. Labon Charity Foundation yensindika wano abaana 15 bagenda kudda ku ssomero, wadde nga tuli abaana bangi ekitenkanika. Gwe alina ky'olinawo, olina omutwalo gumu, olina kakaaga, olina enkumi bbiri, olina emitwalo etaano, buli kaana kawa emitwalo asatu. Osobola okusituka, olina bitabo, olina labba, kyonna ky'olina osobola okusituka n'ogamba nti nedda, kampandiikibwe mu bitabo by'eggulu nti we baali bayaayaana, we baali bali mu kubonaabona, okwo okudda ku ssomero nayimirira n'ensobozesa olugendo olwo okutuukirira. Ekyoto ky'abaana abato kyonna okutuukirira balina kuba nga bamanyi okusoma, naye nga nze nzikiriza nti bwe tubawo okusoma ne Katonda baba tebalina kye batubanja. Tuyambeko obwana buno tujja ku nguudo mu famire zikyasinze okuba saagala kukozesa nnaku nedda, Katonda zaatanajjukira ne tubukuŋŋaanyiza ewamu, twegatteko tubusobozesa okusoma, bambi busome. Nkiddamu, tunayogera tutya nti twayamba nga tetwayigiriza? Ye eno enjiri gye tubuulira bunagitwala mutya, bunagitwala butya mu maaso obwana bwa Katonda kati bumanyi soma biwandiiko? Twegatteko ku Rabongo Charity Foundation, Katonda ajja kukuwa omukisa. Mbirabyeko nga bikola. Ekimu eky'ekkumi ekyo ekyensi ng'oggyeeko ekikye, nze nno amaanyi gaakyo nga lozezzaako ekitenkanika. Weewaawo nkomyewo n'omukugu, baamusuddemu ekitengi anekaanekanye. Gamba ssente zansuddemu ekitengi. Ngambye baakikusuddemu. Ngambye waliwo omukyala yakikuwadde. Yakiguziza buguza. Nze nekyegulidde ssebo, nze wadde ndi mulya nnimire naye mulimu bye neetuusaako. Naye nga baaba masavu. Sisobola kwambala bintu bitaliiyo. Masavu. Bintu nyambala bya bbeeyi. Ekyo kiwandiyaŋamadde kukwanjula. Nsooke nteekeko gwe n'obuwaani. Wakyusizaamu sitayiro. Ey'obuwaani? Sente munnayo olaba obuzibu bwa ssente. Wafunyeemu. Obuzibu bwa ssente kye nazirabako buli kamu obeera okaagala. Oluzifuna kangule kano, kangule kano. So oluzifuna kuba mbeera nazo. Sya, kyoyagala okugamba nti zingwako obugwini bwe mmala obigula nga zigenda. Okobye eddiiro. Oyinza okuba olina omuntu gw'asiigidde ekizimbe. Nze ssebo. Abantu bagambe ayagala okumusiigira enju, olina apartments zo. Byonna mbikola. Matiri bonna ago gonna. Design mu nnyumba n'otuula mu ddiiro nga olinga ali mu New York. Wasiiga n'ennyumba ya Dan Flavour ne gundi ne Lydia Jasmine yaleeta obuzibu. Ssebo neyo mbaga ogendayo wantiisa ku olwo. Eyi, eri mu Basemwanga. VIP eyo Munyonyo. Tukola mu bifo eby'ebbeeyi bingi ne kati ekifo kye njagala ntuukemu bampite nsiigeko eyo. Byebyo ebifo nga zi State House. Ey'e Magere oba ey'Entebbe? Anti zingambye zi State House. Kitegeeza ziri mmeka? Nnyingi. Waliwo ey'e Nakasero. Ey'e Nakasero. N'ey'e Magere yo nga togyogera. Naye ng'oyambadde omudaali. Nzikiriza mu musaalaba. Wansi w'omusaalaba waliwo amaanyi. Ago agayuzaayuza buli ebizibu byonna ebinnumba. Ate mumyufu. Gwe guno omusaayi nanti musaayi gwa Yesu Kristo mumyufu. Wansi w'omusaalaba waliwo amaanyi. Naye ng'ate mbadde mmanyi oli mulokole. Toli mulokole, oli mukatuliki. Gatuwonya. Mwe muddemu ebyo, ffe tuli basamize. Endwadde ez'omwoyo. Ffe tuli basamize. Wansi w'omusalaba waliwo amaanyi. Nga tegunnajja omusalaba waliwo ki? Gatuwonya. Omusalaba nga tegunnajja. Endwadde ez'omwoyo. Nga tegunnajja omusalaba, amaanyi gaali luddawa? Kuba gali wansi wa musalaba. Weyanjulira abantu. Amannya yenze Dimaliza Angelo, mutabani wa Sikola mulya nnimire pala n'obwavu n'abatanjagaliza. Mulyanimire linkolera. Yenze ssebo. Mulyanimire. Eh. Imaliza. Abu Selector 256 omumanyi? Mumanyi. Y'omu ku bantu abakyasinze okuteekateeka omuziki. Twali tuli awo ng'atuyiyeemu. Bwe yamala otuyiwamu, nankubira essimu, nagamba, "Mbadde njagala ogendekoko ku gundi ku YouTube yange ne ku TikTok, wetegereza obubaka obwo bwentaddeyo, onyambeko onfuniro." Naye lwaki bakuyita nnyo omukugu? Manye ebintu bingi, naddala ebitambulira mu buwangwa n'ennono, kuba nze ndi musajja muganda nnyo, naye lwakuba bba abantu njagala kibajjamu ekibaze kibatambuliramu nti Abaganda tetulabika bulungi. Buli woba olabika obulungi, gwe bakuwa ggwanga lya Banyarwanda, bw'olabika obulungi bakuwa ggwanga ddala. Ani yagamba nti olabika bulungi? Kiva ku kyobutampita muganda, olulimi Bakuyita Mukongo. Anti bwe njogera Oluganda, accent ogiwulira ng'ebulamu. Amannya ga wano, ekika kya wano, we tuzaaliddwa, we tubadde emirembe kuva mu bujjajjaffe. So gabe namba y'essimu, abantu abanyagadde obasiigira ku mayumba gaabwe. Ku mayumba eri 070 0 0705 69 3950. Giddemu. 075 69 39 50. Omusajja muganda w'omusajja omulala yeekobaana ne batta muganda. Omusajja yeekobaana natta muganda we, kankyanguye nkiyisaawo. Mukutta muganda we ne bamusalako ebitundu ne babitwala mu ssabo ne bamuteeka 3560 mu kamwa, simanyi sente zaali zaki, ne bakwata omulambo gwe ne bagusiba ne baguteeka wansi w'ekitoogo. Ebitundu by'omubiri bye bamusalako ne babitwala mu ssabo okubinyokeza, okubikalirira, simanyi lwaki baali babikalirira. Ekinyusi kyali wano bwe bamutta. Afudde, afudde, afudde bubi, afudde bubi, bamusaze essaza, afudde bubi, ndoza batemu. Baba bamuziika, omuzimu ne gujja. For the first time nalabye ku muzimu okukwata abantu abasuka abasatu omulundi ogumu. Mbadde manyi omuzimu gukwata omuntu omu, omuzimu gwakuta abantu basatu omulundi gumu. Ne gugamba nti, "Yuuli eyanzita." Bwe gwagamba nti, "Wuuli eyanzita," waliwo neyali ku lumba olwo eyajja okusuza, ye yafiirawo mu katebe. Kigambibwa nti naye osangayo omu kubatta. Eh? Omuzimu gwagaana okuguziika ne bayita omusamize n'akola buli mukolo, n'akola buli mukolo, okukakkana ku ssaawa 3 ez'ekiro ze bateekayo omufu omubiri. Ati kyeyali awo. Kakati kyenja osooka okugamba abatuwuliriza n'abatulaba, omuzimu, Kirire. omuzimu, fe abantu bwe tubeera ku nsi kuno tubeeramu abantu babiri, era tobeerawo noweerowooza nti oli omu, olina munno gw'otambula naye. Munno oyo aba mugezi okusinga, aba n'amaanyi okusinga, naye olw'okuba nti oluusi gwe osobola okuba n'empaka, asobola okukwabulira. Agamba, "Kufuuka gwe onemye, akwabulire." Kubanga omuntu obeeramu omuntu y'omubiri, kati ne wabeerawo n'omwoyo. Mwoyo yali mu ggwe munda. Era omuntu bw'obeera ku nsi oba n'amaanyi ag'enjawulo. Abantu bonna, naye lwakuba gasiŋŋiŋŋana. Mulimu akusinga amaanyi. Era kyova olaba abantu babeera ku nsi ng'alina byayagala, omulala byatakola ki? Byatayagala. Naddala mu bisolo, osanga omuntu ng'ayagala nnyo embwa. Osanga omuntu nga ye awulira nnyo emirembe mu busozisozi, mu bibirabira. Kati n'osanga oli nga ye kapa z'asinga okwagala. Si gwe obeera oyagala gwe mubiri, naye oli omuntu ali mu ggwe munda mwoyo. Ne wabaawo abitulugunya, bw'alaba ku puusi kamulabikira bubi, bw'alaba ku mbwa emulabikira bubi. Oyo naye alina ekika mwagwa mu side y'amaanyi ag'enjawulo. Naye kakati gwe ali eyo ng'oli mutemu, bukukeeredde. Totiisa bantu. Omutemu bumukeeredde, kubanga ekisooka abatemu tebatera kuba na magezi mazaale, nti tebalengerera wala, tasooka kutuula kutegeera kyagenda okukola kikomawa era kiyinza kuvaamu biki. Wabula ye atunuulira kimu, kamuwone, bamanyiira nnyo. Kubanga omuntu ng'omaze okutegeera nti omuntu alina amaanyi ag'enjawulo, omuntu tattika, era omuntu tobeera awo n'olowooza omusi oba tonnamutta. Guno omubiri gw'obeera okoze eki? Osse. Gw'obeera osse. Kakati emizimu oba oyo omuntu akuli munda, gwe bw'omala okwabulira obulamu bw'ensi, si yavaayo nga ye akole obuzibu oba akuloose oba akukwate. Muyina nammwe mmwe abasigaddewo okubaako kye mukola. Nkyambulule bulungi? Nkirambulule. Nkirambulule bulungi. Nti omuntu ng'attiddwa, mmwe abasigaddewo, engoye z'oyo omuntu attiddwa ne bw'ozifumba ne zitokota, baba bagenda kweyogera bamusse. Okakasa? Bokka. Gwe zitokose nga bwe mulaamiriza. Y'ensonga lwaki musobola okusanga nga bamusse nga bamwambudde, bo babamusse badduse nazo. Tofuna buli lugoye, ofuna olwo lwabaddemu. Olwo lwennyini lwe bamuttiddemu. Gwe lukwata olufumbo olutokose nga bw'olaamiriza, olabe bateeyogere bokka na bokka. Okitegeera? Eddogo abantu lwakuba buli kimu bo bakitwala nga ddogo, naye si ddogo. Eno ensi erimu amaanyi ag'enjawulo ate g'olina okukozesa. Kati omuntu oyo nga bw'oyogedde wali mu butambi buli bw'oŋŋambyeko nti omuntu oyo bwe yafa, abantu be bateeka okuba nga balina kye baakola. Omuzimu ogwo guwa amaanyi, naye omuzimu tegusobola kuvaayo gwokka, era bwema temulinako kye mukoze gujja kubeerawo nga tegwogedde. Naye ago amaanyi mwe bennyini mufune omusawo oba mufune eddagala, mubeeko kye mumukola oba mukamwa oba ku ngoye ze, agenda kuvaayo n'amaanyi ag'enjawulo ababuulire buli kimu. Era n'okwagala mmwe okumanya nti bamuteekayo eddagala erimulemesa okwogera, era mmwe eddagala lyammwe, kuba eddagala lisiŋŋiŋŋana. Oli nabwaba nga yagenze ku musawo n'abisiba n'akola atya, gwe n'ogenda naawe gy'omanyi nti ono naye mukugu, ebyoli abijabulula. Abijungulula. Okitegeera? Kati ogwo omuzimu lwakuba nti abantu babeera bakambwe nga battiddwako abantu baabwe, nti bw'aba ayagala okukola eddagala naye alaamiriza okutta. Okitegeera? Nti nammwe njagala mukole ki, kyova olaba abatemu tebawangaala. Teri mutemu awangaala. Just lwakuba ebizibu bibatuukako temumanya. Temumanya. Gwe wabula muwoza kimu, kale Mukama yama, naye ye enfa gy'afaamu ebambi. Okitegeera? Ebambi nnyo, kuba alina ye kye yakola eri. Ate teriiyo ddagala litakola. Gwe kasita weŋŋanga amaanyi ga Katonda ge yateeka mu nsi n'olaamiriza, olaba osobola okulaamiriza nga tokoze eddagala, naye olulimi obulimi, era omuntu n'abonaabona. Kakati ate olwo ng'otaddemukko ku muddo gwe, kitegeeza tewali kitono. Era ekyo ky'oba wakola n'ogamba owange tajja teyeefiira, oli n'omulaba ng'ayinaayina, era ajja kuyinaayina kaseera. Kakati Mwe bumala okuteeka eddagala, kubanga waliyo abateeka kati batwala, ogambye batwala omubiri gwe ne bagukalirira. Mukusabo baliyo bakalirira. Bakalirira naye nga bagezaako kutangira bizibu binaabaawo ku muntu oyo. Naye bannannyini mufu bo nkimanyi balina kye baakola ne basirika, kuba abantu abakulu bwe bakola ebintu bo bakola ki? Va mu bano abeewera, abavubuka b'ennaku zino oba abantu simanyi kye babadde, bw'aba n'akola ekintu asooka kwewerera. Era waffe mumusse, namwe namwe mugenda kukiraba. Gusirika. Okitegeera? Kati okuwoolera ng'oyise mu buwangwa n'ennono, okuwoolera kwandibadde kulungi kubanga babeera bakulumizza. Naye gwe oyinza kuwoolera otya? Gwe ate naawe towoolera ng'otta, kuba bw'otta obujulizi buvuddewo. Kubanga yensonga lwaki omuzimu bwe gwakutte omuwala oba omwana we n'ayogera eyatta, ate mulimu eyafudde nga tebamwogedde, tebategedde yafudde, era bali mu kwebuuza oba naye yabaddemu mubatemu, kubanga yafiiridde mu katebe. Ndowooza olaba okwo kwebuuza okubeerawo, kubanga mwe mwakikoza busungu. Musooke kisooka nti twagala omuzimu guveeyo gwogere yakola ki eyatta, musooke mumanye. Okitegeera? Bayinza okumanya poliisi nemubatwala kwati kiva ayanguya ate tadda ne bali baffe tadda. Obugumiikiriza tadda, adda ne bwe giba myaka emeka adda. Tomala gatta muntu wa munno ggwe ku bwereere olw'okuba waliwo poliisi egenda kukutaasa. Okitegeera? Ye kambuuze, era ekintu ekyo kiri nange kintawaanya obwongo. Poliisi lwaki etaasa omutemu oba omubbi? Omuntu alangirirwa okuba omutemu oba omubbi. Abakukute n'ekizibiti. Bayinza okuba bakikuteze. Nedda ssebo, nkusanze mu nkoko zange zikaaba, nkusanzeemu zikaaba n'emu ogimenya ensingo, nkukutte. Oyinza okuba olina ekikyamu ku mutwe nga bambi omutwe gwo gwe gufosinze okukola ekyo. Kitya? Omuntu alina ekikyamu ku mutwe tebamusalira musango. Nga buyambi bwaffe kumujjanjaba. Sooka olindeko. Ekikyamu ku mutwe kisobola okukwata nga olina kubba. Kituufu. So kubanga kyosanga kyobba kikyamu ku mutwe, omutwe gukyankalana. Obba n'okweka tobikozesa na bikozesa, obba n'okweka. Kati kambuuze, ekikyamu ku mutwe kwega poliisi kyekigireetera okuyamba omubbi nti ayinza okuba abadde n'ekikyamu ku mutwe. Bagende n'okumuwaayiriza. Omuntu asobola okufureminga dimaliza. Katonda tunyumya wano. So gira ng'otunudde eri nenteekamu wano, nenkuteekamu akati k'enjaga. Nenkubira poliisi nti oyo dimaliza alina akati k'enjaga. Olaba bwe nkufureminga ne bajja okukakebera. So n'okukwata ku ssente zo. Ne bajja okukakebera nga owedde okwata mu nsawo. Nkutteko mu nsawo. Omenye etteeka. Omenye etteeka. Boshi. Kakati olaba bwe nkuteeka akati k'enjaga mu nsawo ne nkubira poliisi ne bajja ne bakusiba emyaka n'emyaka. So omulimu gwa poliisi kutangira kutwala muntu mu mbuga z'amateeka bamulamule n'obwenkanya. Kuba ebibonerezo byonna Kati lwaki kale bwebanga kye kituufu nti eba ekutangira olw'okuba erowooza nti oyinza okuba nga omutwe gwayonoonese, bakuwaayira. Lwaki kale okukwata bweti tosibira gye bajjanjabira emitwe, gye bakeberera emitwe, then neekomawo neekusiba? Buli kimu bakikola. Otuukira mu kkomera. Waliwo signs. Era abo bagamba tugende tumukebere ku mutwe. Tugende tumukebere ku Nga mutwe. wayiseewo obudde. Waliwo era signs balaba. Naye wano mu kupapa bayinza okukuba nga ddala obadde weetaaga ddagala lya mutwe, ne bakuba ne bakutta. Naye kati wano era beetegereza abakugu gye bali eyo ku poliisi, bagamba naye Dimaliza engeri gy'akolamu bw'atyo ennyindo. Kaakati yeetaaga twalako wa mukugu tumukebere tulabe. Kaakati gwo omuzimu gwo tegumanyi bya poliisi. Kituufu. Okitegeera? Oba eddagala terimanyi ebyo byammwe. Tebimanyi. Era nze bw'omutaasa, bw'omujja ne mumutaasa ku kabangali, nsobola okugisiba n'etatambula. Ng'oli muzimu? Nze kennyini eyakola eddagala eriggyeyo omuzimu ogwo. Kisoboka. Ngisiba n'etavaawo. Bagamba emizimu Nti oyo omutemu. Gitya poliisi, naye giwa poliisi ekitiibwa, Ne, nga gutya. Uwa. Sure. Kuba poliisi abakuba wano abantu embooko mu COVID lwaki tebalogayo omu? Abalogo si bangi. Batini. Abalogo batini, ate era be bataakuba be balogo. Eh, tosobola mutuukako. Oba tomutuukako. Oba omuwugula. Eh, Eh. bwe bataakuba be balogo. Okay. Eh. Okitegeera? Be baakuba si baki? Si balogo. Bakube buli omu, kale olabe. Anti era abalogo baba ne muwugula, tebajja bakuba. Ate mukube mpozi ng'omukubidde ensonga, omulogo naye ayinza okukuleka. Eh, naye tomala gava eri n'omusandabula miggo mbu olwokuba gwe okuba nnyo bakutende. Eh, Bamuteeka sente mu kamwa. Kakati Sirabanga. Kakati anti eddogo lyonna lisasulwa. Ze sente ze bamuteeka mu kamwa nti bali bakikola era baziraamiririzaako. Naye bali eddagala lyabwe lyasinga eryabano amaki? Amaanyi. Amaanyi. Omuzimu ne gusigala nga guvayo ne gwogera n'okwogera nti mwanteeka eddagala mu kamwa oba sente muki mu kamwa. Era omuzimu ogwo ne ku malaalo kwennyini osobola osimbako eddagala n'olaamiriza omuzimu ogwo n'oguyumusaayo. Guvaayo. Ne guvaayo era ne gutabuka. Yensonga kiŋŋamba abantu nti okulima amalaalo si kirungi nnyo. Gandibadde gali safe ng'onawe nga osoose genda eri mu basajja baffe abatayambala nga tono weekebezaamu n'omuga jajja ngenda kulima ku malaalo, naye sooka ogakeberemu gali gatya. Si kuduma budumi. Kati omuntu mu kika asobola obbabonyaabonya mwenna nga yasimba eddagala ku malaalo, naye nga buli agalinnyako tagenda beera bulungi. Okitegeera? Buli agalimako. So kati eddagala lyokozesezza ku muntu afudde oba ku malaalo lyamaanyi nnyo, lyamaanyi, kubanga olaba omuntu asobola okuba nga afudde ate era gwe kennyini ne bakutuma eddagala eddagala ku ye ng'oyagala bugagga, oyagala kubaako gw'olumya, oyagala bamukolerako ebintu bingi. Ekitegeeza nti omuntu alina amaanyi ag'enjawulo, ate omuntu amaanyi ag'enjawulo agenda nago. Bw'ava mu bulamu bw'ensi agenda nago. Kakati gwe n'okozesa eddagala ate okugakozesa. Mwana, wulira abantu abagenda ku ntaana yakafeera okufuna amaanyi. Ate va ku abo, abo ate bajega. Bo bagendawo ne babanga abasaba ne bafukamirawo. Bagendawo ekiro ne bakola emikolo ne basimba eddagala. Anti kakati ate abo tebijja bakolera lwa nsonga. Bannannyini kafeero ne bannannyini bayimbi ebyo babitangira, tebayita basiru. Babimanyi. Kati mu kika mubulamu omuntu omukulu, ebika birimu abantu abakulu baalabaalaba dda, babimanyi. Kati gojja ozinira ku malaalo ga banno, otema dansi, amalaalo bali bagaganga, ozina mpewo, ozinira mu nzikiza, Weebonyaabonya. weebonyaabonya. Bali bagaganga, bagatangira, tekyali kisobola kutuukawo. Kati gwe weebuuze nga celeb ng'oyo Kafeero, lwaki oyo celeb bw'atyo talina mukuuma, oba bwe bamuzimbira lwaki kufulu teriiko? Okitegeera? Kweri manya teriiko kubanga go manywevu. Kibanga omusawo omuganda nga taggala ssabo. Aba amanyi ekijja. Bw'omanya oyo omukugu, naye bano bateekako obukufulu, naye kufulu gyeyesize. Okitegeera? Banga togala wuwo. Just ffe tetuyinaamu nnyo bulungi wano. Watandika okugala ewuwo oba era togala? Nze siggalawo. Humba bubombi. Hey. Kati manyi okutangira obutabbibwa, manyi bingi byemba mmanyi. Kati ate kufulu yaki? Okitegedde? Naye ffe yonna yonna abantu gye bagenda ku masabo, bwewasanga taliiwo mbu yagenze kuziika, naye nga akakufulu kwe kali ku ssabo kwi. Lwaki aliggala? Aliggala, lwaki aliggala? Naye alina kyatya, byotya byatya. Anti ayinza okubaawo obwana buyinza okuyingiramu ne buzannyira ku bintu bye, ate nga talina. Anti era tebabizannyirako kubanga yonna wabiraamiriza tebabazannyirangako. Embooko evuga, akaana kalinnyayo embooko neevuga nga tekalaba we ziva. Okitegedde? Era omwana tasobola kibanga bw'olaba era nti mu nsi muno mulimu ebintu ebifa ne bivunda ensowera nga tebigendako, nga butwa. Kati nekiri bwe kibeera. So sente ze bateeka mu kamwa k'omukulu gwali mutango. Guba mutango, naye lwakuba nti amaanyi tebaalina bulungi abakikola kubanga ababbi nabo bagenda ku musawo era bafune babeere nga tebakwatibwa. Omusawo ono akola ku bantu bangi ye buli, kubanga ye omulimu gwe kukola ki? Kujjanjaba. Kati omutemu asse agenda ku musawo. Naawe gwe battidde omuntu wo ogenda ku muki? Ku musawo. Naye bw'oba omutidde bwerere olwokuba gwe olina fitina ku ye, muganda wange oyo oba togenda kumuwona. Era abantu mwandibalese bw'oba olina bubeezi fitina ku ye. Waliwo we battira ensonga. Buyinza butya muntu? Waliwo ab'ensonga. Butya kati nsonga ki? Kati bakubbi kibba banabbye omwana wo. Omutegedde yamubbye. Omwana amusse. Kati gwe oyo oyinza mukolera ki? Okitegeera? Naye ng'okutta si solution. Okulumya ye solution. Kubanga oli gw'osse ye obulumi aba takoze eki? Tabitegedde n'obulumi tabuwulidde. Naye atambule nga olulimi lusowotose luti luli eno luti. Yenna alyoka atambule nga yenna akaaba bukaabi ali mu kkuba agudde eddala obwo bwe bulumi. Ate nga buli w'atambula bamutomera naye tebamutta. Okitegeera? Gwe mutegeka obulumi. Akapiki kamukuba bwetu n'atumbira ne yeekubawo. Ne bamutunga omutwe, ne bamuza, naye obulumi bw'awulira. N'omulinda n'abanga ayagala okuwona ebiwundu by'okosa naye nga ddogo. Abantu tebamanyi kubonereza. Bo kigambo kutta kibali mu kamwa. Naye tekirina makulu. Kubanga omuntu gw'osse, kuba n'ekisooka okufa si kibonerezo. Ate ekyo abantu badde tebakimanyi. Si kibonerezo. Katonda takola kibi. Takola kibi. Buli muntu yamuteeka mu nsi, yakola birungi byereere, n'amwagaliza biki? Birungi. Era ky'ova yateekawo okwebaka. Ng'akimanyi bulungi okufa si kibonerezo. N'ateekawo okwebaka. Okwebaka kugaana kw'okufa. Oleme kutya kufa nti bye bimu. Just wali mutima gwe guba gusirise ki? Naye entegeera mwenna muba temukola ki? Kubanga ova mu tulo nga tobadde, tomanyi na gy'obadde. Ekitiisa abantu butadda. Ako kokka ke katiisa abantu. Naye nga gwe obadde mu tulo, senga n'okukwebaka tutya. Noga sina gye ndaga nze nga nejjo gye nabadde saategeddeyo. Naye weesunga na kwesunga otulo. Kangende neebake. Mukama kangende nkuba otulo. Waliwo sigenda kukola. Otulo. Enkya tugenda kukoba otulo. Kubanga ayina essuubi ly'okudda. Naye senga buli eyali yeebaka nga tadda, senga abantu okwebaka badduka kudduke. Naye nga si kibonerezo. Kati gwe omutemu bw'oba olowooza mbu bw'otta obonerezza oba olimba. Era Katonda alumwa nnyo okulaba omuntu we ng'ali mu bulumi. Omuntu omulalu gw'olumya wamutemako mukono biki ebyo ne Katonda bimuluma. Ye Katonda amanyi obulumi, ate n'obulumi gwe bw'owulira Katonda ye empulira gy'abuwulira mu ggwe, mu ggwe. Abukubisaamu emirundi mingi. Gwe tobuwulira na bulungi nnyini bwo. Ye yabutonda, yamanyi ate we buluma. Yamanyi ky'oba oliko. Kati abantu tebakitegeera, atta buki? Bussi. Kakati n'abantu banannyini gwe basse, munoonye abasawo, munoonye obuwangwa, munoonye eddagala mulitegeere bulungi. Tebagenda kugenda ng'abantu batta abantu ne bayinaayina ye n'asanyuka. Balina okugula busooda. Ava mu kuziika, kubanga abeerawo. Era ekimutwalawo ku muntu gw'asse, muzzaako ki ky'ayagala ommanya? Kubanga talina bw'ajja kubuuza, bajja mumutegeera. Bwana anaabuuza ani? Okitegedde? Anaabuuza ani nti bane bali bayogedde ki? Mulumbe bayogedde ki? Naawe otandika okugamba olwakyambuuza. Kaakati ye yeetuukira. Amawulire agasaka agafune bulungi, alabe abaatiisizza, baani bagamba ki, ate atuukira ddala ku mufu alabe biki bye Abigwazaako. Biki bye bagenda otuteekayo. Ddogo biki? Era wa we bamutadde kubanga batera okukomawo ekiro. Abatemu bakomawo ekiro. Okitegeera? Kati ayagala tegeera kubanga naye alina omusawo gye yamugambye, omusawo we yamuwadde eddagala n'amugamba bamala omuziika. Lino eddagala liteekewo okole bw'oti ne bw'oti. Era senga poliisi yali eyina obudde, senga omuntu bw'aba attiddwa eyaze omukuuma. Ekubuuza ate eno gy'ozze okuziika lino eddagala lyaki? Ozze kuziika. Ate ojja okukunakuna n'eddagala mu kaveera. Babagere nga bonna bali magombe bazingeko. Mwenna mwenna nga muli awo bazingeko. Oli asobola odisuula. Anti neweba poliisi newetiisa butiisatiisa nti mwenna tewabaawo atambula kuba embwa zaffe zizze zigenda laba eyasse. Oyinza okulaba eyekubira essimu. Ekyo kyokka. Otandika olaba abeekubira essimu. Ate weewuunye baba balina akakwate ku mugenzi. Either abeera amuyinako emboozi bulijjo oba mukwano gwe oba muganda we, kubanga teriiyo asobola kutta nga takumanyi. Taliiyo. Era abantu balina kunoonyereza ku abazze kw'oyo omufu, abalina akakwate ku mufu abo bonna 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 babateeka ennyala. Okitegeera? Senga tu abatemu babakwata buli kanaku, naye mubaleka naye babeerawo ku mufu, abamu mubaamu abasuza, kwegamba bafaayo nnyo. Kati ate aba ayagala nakukakasa, okitegeera, tebaziikamu omulala nga kati ayagala okukakasa, era bw'avaayo mune bo tebanakuwala kubanga kye yakoze kimuwa essanyu. Asibira mu bbaala, Nywa mwenge, mbu awummudde, mbu asizza ekikkoowe kati Mumaze. Amumaze. Kyokka akikoze ali mu myaka 40 oba 30, naye tayinaayo myaka mingi mu nsi, okitegeera? Era Katonda agisalirawo. Giri egibadde gigenda okulandagga agisalirawo, okitegeera? Era kyova olaba abantu abamu asobola okufa ebitategeerekeka ate ne wabulawo awondera. Aha, oba olina kyowakola ekyanyiiza omutonzi wo, kubanga era ow'obwereere bawondera oba abamu ne bawoolera, okitegeera? Naye gwe ogenze bugenzi ne wabulawo awondera, oba olina kyewakola eri omutonzi. So emizimu gyegiri era kubanga omuntu n'omuntu wafiiri we bamutadde nga bamwebasizaawo ng'afudde oba mu ddiiro awo, si kirungi nga badde bamuggyeewo noweebasaawo abaana ba banno. Era abantu abamu gye bali ab'ettima ababikola. Ab'ettima mwe bali babikola, n'amanya nti omuntu bamuggyeewo awo wennyini ne bamutwala ne bamuziika emmanju gye babaziika, n'aleeta abaana ba banne abatali babe n'abaalira awo wennyini omulambo we gwabadde. Kitegeeza ki? Anti kati ye olw'okuba alinamu ogutimatima, okitegeera, akikola ng'alina ky'asuubira ne bw'aba takimanyi, naye era aba nakyo endowooza, kubanga gwe we bagujja osobola okwebakawo, bakagujjawo gwe osobola okwebakawo, naye ng'ate tolina ky'omanyi kiyinza kubaawo. Naye oba mu kutya, aa, olaba afiira mu kisenge ne bakutumayo olugoye, bakamuggyayo bamututte, bakutumeyo olugoye oluyinza odduleeta. So kati omuntu amaanyi ge gasigalawo, era bakwebasizaawo oba n'otuulawo, olumbe we lutakubaka olwamusse, ekisiraani kyekikubaka. Wano ewantu webasiza omufu. We bamuttidde nawo si walungi kugendawo. Kati yo poliisi neweba etaddewo obugundi bwayo, yo kyetegeeza nti eyina ndagabutonde mu byuma byabwe gye beetaaga. Okitegeera? Nti we mulinnyawo obujulizi mubutataaganya. Naye naffe no mu buwangwa n'ennono amaanyi g'omuntu oli ag'enjawulo gabaawo awo wennyini, gabaawo. Kakati omufu atafudde bulwadde bukwatira ku gundi, lwaki abasirikale bakwatisa giravuzi? Sooka okeebuuze. Anti butalekawo ndagabutonde kubuzaabuza. Aa, bamaze okukola obujulizi bwabwe, kubanga basibye, bakoze eki, baleese abakugu abasawo bajjirako, okitegeera? Era omuntu oyo gwe bagenze kati okukebera mu mmunye n'ebikoze bitya, okitegeera? Tebagenda mukebera gano magulu ge bamukutte n'emikono nga bamutwala, kuba bamukwatisa nakiveera, okitegeera? Naye baba mu giravuzi, naye nga bakimanyi bulungi nti omuntu bakamutta tannaba kuwunya, talina bulwadde nti COVID yamusse oba Ebola, naye bakitegedde butegezi nti bamutemudde buki, naye era bambala ki? Obuyonjo. Giravuzi. Banti ffe wetukiraba, naye nabo betangira bingi, nabo bingi nnyo bye batya ssebo. Nabo balina bye batya nga bamanyi nti bwebakwatisa giravuzi yeewaza okumaliriza ate anaaba eddagala adde mu byokunaaba eddagala mu ngalo, wakiri kayambale ki giravuzi, kale tazambala alabe amaanyi gabeerawo ag'enjawulo. So abantu mukitegeere nti abantu emizimu gyegiri, ge maanyi ag'enjawulo gali agabeera ku muntu oyo ng'agenze, era ffenna tugalina. Naye gwe omuntu tosobola kubeera ku nsi noweewera. Nze mbawulira nga beewera n'enseka, byabwereere bye mwewera batya. Hey, nze aganyabo ne mumala musisa gundi nga yasise, mujja kummendegera, nja kuvaayo. Waliwo abavaayo sebo. Anti gwe kyokola byogere byonna ng'obyogera, naye baako mukulu muno gw'ogamba bwe nkusooka ng'ogenda duke wa gundi oliteekeyo njogere. Okitegeera? Naye togenda kwewera nabo bakole bwe bati mbu ojja kuvaayo, ng'ovaayo wa nga wa gy'ova. Sya jjukira gwe obwogenda omubiri amaanyi gaba gaguwedde, tosobola kusinga muntu mulamu maanyi. Okitegeera? Kakati ne gali amaanyi ag'enjawulo g'oyina gabeerawo naye nga gali dormant, nga tegakola naye nga weegali. Kakati gwe n'ogenda n'onazaako buki bunaza, nga bw'olaba feeno nti kiwanuka oba egyo emisambwa gye tuyita kiwanuka ki gibeerawo, naye w'okuma akabaani n'oteekako okwogera kugamba obungodiro obwo bw'okola. Mukasa abadde dormant ng'asirise bw'ati, oba omuzuukusizza. Okitegeera? N'azuukuka, gwe lwaki embuutu zimala kuvuga lubaale okukwata omuntu? Kale tebazikuba, bakole ki? Basirike, babeere awo nga basirise, naye basooka ne bateekamu obuyimba, embuutu n'evuga. Kakati mugezaako okuzuukusa ekibadde dormant, ekibadde kyebase. Kati ge maanyi gali ag'omuntu aba akoze ki, agenze, mwe muyina omuzuukusa. Era abo abantu abo kye baakoze nze nakiwagidde. Omuzimu okwata omuzimu gumu okwata abantu basatu omulundi gumu mbadde sikyabangako. Anti kati gali maanyi oba mpewo. Kati amaanyi tegasobola ku, amaanyi gasaasaana, gabanga matabi. Omuzimu gumu abantu basatu omulundi gumu. Yes. Nga bw'ogogera buno, bw'ogogera buno, bw'ogogera buno. Gusobola okwambala emibiri nga 10. Ng'era Katonda ye alina engeri gye yakikolamu nti ggwe omuntu olimu omwoyo, naye bw'ozaala omwana wo era ye aba akibala nti ku mwoyo gwo kwagabanyiza oli n'afuna omubiri. Ku mwoyo gwo gwagabanyiza oli n'afuna omubiri, beba abaana b'oba olina baba giba myoyo gyo, naye nga gyambadde egyo gyonna emibiri. Abaana bo giba myoyo gyo. Obadde tonnakamanya? Giba myoyo gyo naye n'agyambaza emibiri. Yensonga lwaki Abaganda nabo bakugamba ekiteezaala tekyala, nti abaana abo bw'oba wali wa ttiimu oba wali wakyo oba wali mukambwe, era abaana bo bazaala nga baki? Nga bakambwe, kubanga emyoyo egyo bo yeggwe, naye yabawa buwi mibiri egyo egy'enjawulo. Kati gwe guli omuzimu gwe tulabye ogusobola okukwata nga guli gumu ne gukwata bonna, nga bwe gukikola mu kuzaala. Yes. Sibula abantu. Tubasiibudde, mubeere bulungi, mweyongere otwagala n'okutulaba. Angelo Dimaliza oba Dimaliza Angelo, anti bateekamu Dimaliza Angelo ku internet, ku Google, YouTube, Facebook. Kayimba akapya gye kali. Ne bandaba byonna byenkola, kuba nkola bingi, nnyimba, nsiiga bifaananyi bingi byebasobola okundabako. Ate ekirala? Ate ekirala? Oyimba, osiga ebifaananyi. Mpozi ngambye bingi. Mpaayo nga bina. Nfunira abaana ab'obuwala emirimu. Ab'obulenzi. N'ab'obulenzi. Nabo mbafunira emirimu. N'abaagala abakozi, abaagala abakozi mbafunira abakozi. N'abaagala emirimu mbafunira emirimu. Kati anti emirimu kyegwe nti nkola mingi, nongamba mpaayo emirala. Tezo omuntu ali eyo nga yagala kufuna maid ewaka, mulenzi oba muwala, omuyambako. Kati ate ne bano banneetaaga buwangwa na nnono kutegeera, kubawa magezi, nsobola obbawa amagezi. Nze siri musawo, naye abantu bo tebabitegeera, omusawo n'omuwi w'amagezi mu by'obuwangwa n'ennono, kubanga omuwi w'amagezi mu by'obuwangwa n'ennono n'omusawo yennyini amuwa. Kasooka ogabe enamba ye y'essimu, Ku bantu abali abeetaaga abakozi ewaka, ali eyo ayagala. Nenze nkozesa enamba egi mu byonna. Giddemu. 0705 69 39 50. Giddemu. 0705 693950. Nensoose Luganda mu 0705. Oli mukugu. Eh? Olabika ennimi. Ennimi mune, bwobeera omukugu, ennimi obeera ozikyanga kyanga. Kaviiri okakuttemu, kakusiiwa. Akaviiri. Eh. Mpulira emirembe nno nga nfaanana bwe nti. Mweraba.